yange inze Shakira ndankolera kirekae okushopping center ya utuko bakuntusako bulungi number 20 ngakola makeup nkola enjala ntunda engoye z'abasajja nkola enviiri kuba tattoo kati olunaku lwaleero ekitulese wano tuzze ku shootinga luyimba omuyimbi bamuyita Semasema n'abaliwo abawala ababikisi n'ebimba nze mbakozeeko eno ye make up kit yaffe erimu ebimu bye tukozesezza ebirala biri wali eri kati omuwala omu wali olredi omuwala omu yono omu kwe tukozeeko omulala bali kwambala tumukoze lipstick ono ransonga gwabadde abadde ayagala something crazy kubeera mu video ngaali bibye enjala era fa bazikoza ayagadde okujja eyeshadow nga ayagala okusika ku njala kyekimu n'engatto z'ebigere nyabo simi kale simi ddala makeup gokola mulungi kyobola manzi sikuvaako kyobola nembera nyina kapate ku nooba kirago gwe nkitonkole kuba ebintu byokola ebinsanyusa ate ebinda bisa bulungi nendyoka ndukinga very very beautiful thank you